Ninga tunagenda ku red carpet muzakasuke tugendeke wa Zari. Zari yazze n'omwami we. Tugenda zimalayo 5 munatusala busazi. Zari yazze okuteeka white party. Tuddamu okutegeeza nti interviews zikola abantu bategeere si byakwegaana party. Luli wagikola nekusala n'ogyegaana. Omaye buzibu mugenda okujja ate mbate Zari yakolanga party yo nekwata. Anga ennaku zino wakati media nyingi. Oba okitegeera. Luli amwe gatambulanga mamuneka tulina okugabonesa buli wamu. Ye problem y'abantu abasinga gye bafuna nnagira bine kubasama. N'obasanga balina we beesige ne balanga bajja kati bakuzungira ku last moment. Nze sijja zikola mutampe ssente. Exactly. When you don't consider me kubeera first priority oba kubeera kubasooka bw'ojja ng'onzungira ku last esembayo otazimpa sikwogerako. Nsigaze ssente zo nange nsigaze TV oba ka TV kaffe. Naye nga Zari yazze n'omugayi si muto nnyo. Boyfriend wa Zari? Hey. Ndaba nk'atali muto nnyo. Muto ku Zari. Si muto mu myaka ye. Si muto mu myaka. Just muto ku Zari. Just embeera ze ez'ekito. Omugayi si muto. Kale waliwo by the way n'ekyo waliwo omuntu mukulu naye nga yeeyisa ebyekito. Bannange nze mbuleko ki omugayi si muto. Ne maama. Zari laavu ye eringa y'abaana bato. Wungira. Paka nakati awo ku airport awo abantu we batukira ku arrivals wakyawunya omukwano. Kiki? Basatu bakaseera ne bagwa wansi. Laavu ya Zari. Anango ojubisa. Obalaba kali nakalango kaali kamulemye voicinga nga laavu kyemukola. Noba yo gugwagugulawa. Maino. Nange lumu neebuuza ne Zari ataggwamu laavu. Negomba. Bwatyo bwe yali ku Ssemwanga, bwatyo bwe yali ku Diamond, bwatyo bwe yali gweyongera bweyongezi bwe ziba nsulo ezize muganda wange ziviira ddala ku Jordan. Kale sooka otuwe emboozi eyo aye tujje tube nga tukola ki omulaba. Aguddewo. Teekayo migugu. Ebyo twasigaliza okukola gya migugu. Hello. Welcome. Thank you. Happy to have a boss atuuse. You know white party with. Hi Zari. Hi. How are you? I'm good. Welcome back. Thank you. Naye Zari onyiridde. Banaye mulabe Zari. Ay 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 ay. White party yawedde dda. Wangi anko happy. Happy to have a boss wali mu kizimbe. White party gani? Anzali handsome yasoose okutuuka. Wangi. Banaye olina kali k'omuwadde ka kiss kanyumidde nnyo Aunty Zari. Mwongere Aunty Zari. Galedda. Nkopa bino nze. Mwami Lutaaya wange. Mwami Lutaaya. Mwami Lutaaya wange. Tukubire ku Mwami Lutaaya wo. Ay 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 ay. Eh. Asa. Yango jakala ndage. Ndage. Mwami Lutaaya akuba zirongo range. What was I supposed to say? Oh, catch us. Oh. We are inviting you. What? I forgot. And we are inviting you for. Oh no, we are the Lutayas. We are inviting. Catch us on the 22nd, the New Set Club Motif. Got it. 22nd December, okay. All right. Thank you, my love. Okay, let's go. Hi, we are the Lutayas. Catch us on the 22nd. Catch us at. Okay. You're surprising me. Oh. Kati wano kugundi watandise okusalawo. Wano. Temutusumbuwa. Wama enjoy. Olaba wano watandise okusalawo. Watandise okugamba gavumenti eno erudde mu buyinza. Maama Rema ne Maama Shula nga muli awo ki